anyomye nakakanya nazalawo saba empologoma ya lwemwasembayo okulya Ssaabasajja Kabaka yakyogerako n'agamba talina buyinza okuwamba Ssaabasajja mukulembeze ayinza okutimalayo naye nze ndi mubanda wa Kabaka byonna. Muganda wako na wabu kakanyizi Echigambo Muganda chafu kachivumo Nchidamu Echigambo Muganda chafu kachivumo Wano Muganda Museveni buli Entake la Inga Inga Muganda Tagala kulia nose soyu Yaka liyabe wabu Abasajja bakuna abali nga bagagga bamulwana bawava munno baji kigundu babawamako mabanka gaabwe ne bamaliza nga babase n'obbatta ennaku ntono eziyise mukadde waffe Huseini Kyanjo yaziikibwa naye mwena mumanyi nti yattibwa buttibwa yakyogeranga mulamu era tukyogera ng'amaze okufa ono wenyimiridde twandibadde tuyimiridde nange jakana na doli naye bamuhamba ne bamutulugunya ne bamala Sheikh Noor Muzata bamutta Bishop Cyprian Kizitolwanga bamutta Bishop Jana Ngwanga bamutta Jelo Kasire Gwanga bamutta bangi bonna bonna babatta ng'okulonda kwa 2 tekunnaggwa obanga kugenda amaaso obanga kwakaggwa bonna baafiira mu ngeri etategerekeka bangi nnyo bano bemenyeko be batono baganda bange naye njagadde ebbalaga nti Museveni agenza atirimula abantu baffe abamu abatta mu kyama abalala n'abatta mu lwato kakati nga Sheikh Kirevu bo tebyalimu na kwekwika bamujja muzikiti wali ne bamufuka mizano ne bamukuba amasasi mutwe ne bamutta Museveni bantu basasudde abaganda bakuno enkumi n'enkumi z'abaganda baffe naddala wano mu Buganda batuwagidde ekutali musango babakwata ne bababuzaawo abalala bali mu makomera abalala paka kati tetumanyi gye bali Museveni bacho basasudde omuganda wakuno bajajja ffe baagereesanga nti seerwa jja okwota akira nnyinimu entannama naye Museveni weerimba toyinza kusinga nnyinimu ntannama bajajja ffe baagereesanga nti gwowonyegere Museveni yasalawo otusambye gere naye ate tuyibangi okusinga ssebo era nkugamba tiweerimba bajja wano n'amagato gaabwe n'obusati nga buyulise bangi kubo tebalina wadde underwear ey'okubiri naye olunaku lwaleero be bannannyini ba buli kintu wano ku ttaka lyabajjajjaffe kati bo balina mailo na mailo z'amataka muganda waffe onoebona olutamaguzi musajja ki gye twagenda wali enakaseke gwe basenda ku ttaka lye muzeyi w'ekimegeredde Muzeyi Mugambwa bamuwamba ku ttaka lye ne bamutulugunya Muzeyi Mugambwa yafudde olunaku lw'eggulo era agenda kuziikibwa nkya afudde tafunye bwenkanya naye abo be batono ennyo kubangi abanyagiddwako ettaka lyabwe abagobeddwa ku mataka gaabwe wano mu Buganda Museveni bato basasudde n'abakuno be bannannyini ba buli kimu be bannannyini mataka gaakuno be bannannyini ziwoteeri kati ebirombe bya golodi emubende na wona wona mu Buganda byabwe be bannannyini baabyo be batona embawo za kuno be bannannyini mafuta babbye
buli kimu baganda bange bagaterani abalwananga nabo be bayitanga bakisaati ababata balambuza nobalaga amakubo kubanga bo baali bakwira tebaali bakuno baali tebamanyi makubo kati kagulupa katono we kati katike kananyini kawano kagulupa katono we kati katika tufula baddu kutaka ya bajajafi chinka katako okuchiba gamba baganda bange kubanga sagala kubera politically correct njagala kubabulira amazima kuba chinka katako bajajafi tebali tusenyiwa betagamba gana mazima mbanda eri mbabe basumika luno olubugo nezijano nentandika okwogera ebibawomerera kubanga bibigendo basanyusa sigenda bibabulira inze mitembo njababulira amazima nga benyine okubaga gonza ne tubasembeza ne tubayamba kati bebananyini babuli kimu baganda baffe ennaku yabaluma ne bagenda ku nyanja bavube naye kakati ne ku nyanja baji bagobako mulaba bu video ku TikTok nga bana ba Buganda babasula mu nyanja yabajajjabwe kubanga Museveni naba China bedize nyanja na rubali bedize nyanja choga bedi za mayanja gona siwa nubuganda wakane mbusoga nemu lango mjuganda yona eche naku ekisingira ddala baganda bangi kibakozesa abamu kufe abatono bebasuliro okunkumuka ne babakozesa okunyigiriza fe baganda babwe muze mubalaba abalemesa enkyuka kyuka baganda bannaffe Museveni making a sure picking a Muganda munno babata mpikinze mbakulembeze baddini ajamu pika ajamulonda mbakulembeze bannono batamulonda mbakulembeze bannono ajamulonda mubayimbi batamujamba yimbi ajamulonda naja ku making a sure funa Muganda munno kubaba manyi balite uja pakiriza ne Muganda munno bajja na anafu yo mulamwa okugenda kutasagwe changu nnyo kulimba nokiriza nadalanga bakwadde obusente butono tono nadalanga bamaze kwa kuwaza chana kunyo. Nolwe nsongo ye baganda bange.